Abakulembeze b'abavubuka e Makerere batandiseewo enkola ya ttabamiruka waabwe gwe batandise okutambuza mu nnyumba zonna eziri e Makerere, era ng'olwaleero abadde mu ssomero lya School of Law eritwala abayizi abasoma amateeka ku ssettendekero ono. Abayizi ab'enjawulo abava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omuli Abasoga Nseete, Abanyankole n'abalala nabo beetabye mu nsisinkano eno, era omugenyi omukulu abadde munnabyanfuna Simon Ssenkayi, omuweereza mbwakabaka. Simon Ssenkayi wano wasabidde abavubuka okukozesa omukisa benyigire mu bifo by'obukulembeze okuva mu matendekero ag'enjawulo gye basomera okutuukira ddala ku mitendera egya waggulu. Omukulembeze kulengera wala, omulimu gw'omufuzi kuyamba mukulembeze kumutuusa eyo gy'alengedde. Omukulembeze ayinza obutaba na busobozi bubatuusa gye mulaga, naye ye omulimu gwe kwolesebwa wala omufuzi n'abayamba okukozesa bye mulina mutuukeyo. Ono wabula abakuutidde okwekuuma akawuka ka mukenenya nga bagoberera ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka ekyokulwanyisa akawuka naddala mbavubuka. Abaana balungi ki? Bw'oleeta amaalo mu yunivasite owedde gwe yakafuna n'ozaalibwa nako si musango, beera ku ddagala naye tosiiga. Era mmwe abakebeza amaaso tabbu ebajjidde, tojja kuggyayo obukulembeze bwo nga toli mulamu, ojja kufiira wakati mu kkubo. Ssentebe w'ekibiina kya Nkobazambogo ku ssettendekero wa Makerere, Waswa Adrian Lubyayi, asibiridde abavubuka entanda okuvaayo bakolerere Obuganda. Oba oli Munyankole, oba oli Mukiga, oba oli Muganda, buli lukya ng'omuntu obuvunaanyizibwa waalibadde obaako ekintu kye weenyigiramu ekizimba eggwanga lyo. Moses Ssemujju, omukwanaganya w'abaliko abakulembeze ba Nkobazambogo ku ssettendekero wa Makerere, ategeezezza nti mu nsisinkano eno babangudde abavubuka ku by'obukulembeze. Kubanga bwe tugambye nti buli omu alina ekirabo eky'enjawulo, ne tumanya nti abantu buli omu okusinziira ku kirabo ky'alina alina contribution ki gy'ayinza okuteeka ku ggwanga lino, mu ekyo tusobola okuzimba obukulembeze nga bunywevu. Era leero kyatuyigirizza okusingira ddala nti tulina okwagala olulimi lwaffe kuba naffe ebyobugagga byaffe byonna ebisinga byekwese mu lulimi. Kitiibwa kya